abasajja naye bagamba mutugula ebyamagero. And if the men would say that we do miracles, mugula ebyamagero, that you buy miracles, some wawadde batuufu. they were right maybe. Omanyi lwaki? Do you know why? Omuntu akeera ku makya Someone wakes up a day n'awulira waliwo okusiiga amafuta, and hears that there is anointing, waliwo otwala amafuta, there is taking of the anointing, n'amanya nti yeetaaga ki? and they come to know what do they want. Yeetaaga emitwalo 10. I need 100,000. N'afuna emitwalo egy'ekkumi. They get 100,000. Probably ayinza n'okuba agyewose. Maybe they have borrowed it, N'ajja mu maaso g'omusumba. and they come before the pastor, Omusumba n'amuwa amafuta. and the pastor will give an anointing, N'amugamba genda osiibe, tells them go and fast, genda osabe. go and pray. Kati kimuwa obuzibu. So it hardens that Era person, muli agamba ha. and they come to say, Ate baŋŋambye era byakusiiba na they have kusaba. called me and then they are telling me to pray and Mbadde fast. omanyi wenfuna amafuta gano. I knew that when I get an anointing, Seetaaga kusiiba, I seetaaga don't need to kusaba. fast, I don't need to pray. G'amafuta gagenda kunkolera. The anointing will work for me. Bw'oba tolina kukkiriza If you don't have faith, n'onaasige obukadde 10, however much you sow 100 million, omanyi si buli gwolaba awaayo ensigo ennene nti alina everyone okukkiriza. you see that is sowing a big seed that it has faith. Waliwo abawaayo ensigo ennene There are those who give that big seed olw'okuba amanyi because they know omusumba agambye the pastor is saying amafuta ago there's anointing, gagenda kukola bwe gati we do this and the other, ye n'agula bugusi. and they will just buy the anointing. Mukama mulungi. God is good. So ku mulundi guno njagala otwala amafuta This time around, I want you to take the anointing, ng'omanyi tewasize sente, knowing that you did not sow any money. wasize kukkiriza You kwe. just sowed your Njagala otwala amafuta You ago take that anointing. musumba wagamba When the pastor tells genda you, okole bwoti ne bwoti go and do this and the other, kyoba okola. that is the exactly thing you have to Mugenda do. laba abantu nga baweera Katonda You are obujulizi. going to see people testifying to Gw'omu God. abagenda oweera Katonda obujulizi. You are one of people who are going to testify to God. Katonda agenda kukuyimusa. God is going to lift you. Katonda agenda kukola ebyewunyisa. God is going to do for you amazing things. Katonda agenda kwewunyisa famire yo. And God is going to amaze your family. Mukama mulungi. God is good. Agenda kwewunyisa He will amaze you kubanga tugambe buli kimu because He said everything kisoboka is possible oba n'okukkiriza. if you have faith. Mukama mulungi. God is good. Engalo ez'amaanyi. Give it a mighty hand of praise. Omwezi ngenda kuwa I'll amafuta. be giving you the anointing for every Okolera month. ekintu kimu kyokka. Just do for me only one thing. Yimusa okukkiriza kwo. Lift up your faith Kubeere ku ddaala so that it be on the level eryawukana ku ly'abalala. which is different from others. Mukama mulungi. God is So good. ngenda kuwa amafuta. I am going to give you the anointing oil. Sande eno This Sunday, nyaniriza buli muntu yenna. welcome everybody. Nammwe abali ku TV You are on your TV. nga tusobodde ba wano naffe. Didn't make it here today. Sande eno This Sunday, eya wiiki eno this coming week, gwaniriza. I welcome you. Jangu osigibwe amafuta. Come and be anointed. Jangu otwale Come amafuta. and take the anointing. Tojja na kintu Do kyonna. not come with anything. Tojja na Do nsigo. not come with your seed. Jangu nga wooli. Come the way you are. Kubanga Mukama waffe yatugamba Because God told bw'oba us, ojja mu nju ya you come in Katonda. the house of God. Jangu nga wooli. You come the way you are. Amafuta The anointing tegagenda vaako tebana ab'ensigo. will not be all dependent on Bano those who have baba sown. abatalina nsigo. Or this without a Buli seed. omu agenda tutwala amafuta. Everyone will take the anointing. Buli omu agenda sigibwa Everyone amafuta. will be applied the anointing. Tova mu kifo. Do not leave your Tova mu place. kifo kino. Not leave this place. Sande On Sunday, bwe mba sinza kusiiza but God amafuta. have not anointed you. Tovaawo. Do not leave. Nze agenda okusiga It is amafuta. I myself who anoint Era you. amafuta And the anointing, togenda tuule you will not sit there so bagakuweereza. that they send to you. Ogenda kujja wano You come over the wejjirewo pulpit akacupa and k'amafuta come and pick the bottle of otambule anointing ogende. and march and Bwe go. jangu nga bw'oli tojja Come agenda the way you are, not even with a coin. Mukama mulungi. God is good. So twagala tutambule ffenna. I want us to move together. Twagala tuyimusa okukkiriza. I want us to lift our faith. Mu mwezi tugenda ba ne Sande bbiri In month we're going to be having two ezigenda Sundays. okuba ez'enjawulo. That will always be special. Mukama mulungi. Eno ye kalenda kwe tugenda otambulira. This is the calendar we're going to move. Sande esooka The first mu Sunday mwezi in a month, tugenda kuba tusiiga it amafuta. shall be of the anointing. So buli muntu yenna So everybody, kakasa nti buli Sande make esooka sure that mwezi every first Sunday oli kawaala. you are here in Kawala. Mukama mulungi. God is good. Ku Sande esookera ddala The first Sunday, Katonda ajja kutambuza abalwadde. and God will make the people Katonda ajja well. kuwonya abalwadde. God will heal the sick ng'ayita mu mafuta ge. through His anointing. Agenda kujjuza abantu He n'amafuta. will fill His people with anointing. Mugenda weera Katonda obujulizi You are going to testify to okuva God mu mafuta ago ge from munaamutwa. the anointing oil you get or take. Mukama mulungi. God is Kati good. Sande endala So the other Sunday, ye Sande esemba buli mwezi. it is the last Sunday in a month. Mukama mulungi. God is Ye good. Sande esemba buli mwezi. The last Sunday of every We month, tukomyawo ebbaasa ze. when we return back the envelopes, We tukomyawo ebbaasa ze. is when we return back those envelopes.
zino ebbaasa these envelopes, tuteekamu ensigo yaffe ey'omwezi, you put our monthly seed, ensigo ey'okwebaza the seed of era thanks, ensigo ey'okusaba. and the seed of prayer. Oteekamu ensigo yo ya mitwalo ebiri You put your seed of buli 20,000 sande esembayo omwezi. every last Sunday in the month. Amabaasa gano These envelopes, gajja they gabibwanga will be given out ku sande esooka, on the first Sunday, sande ey'amafuta. that Sunday of the anointing. Ofuna ebbaasa eyo, You get this envelope, ofuna ensigo ya mitwalo ebiri you get your seed of 20,000 n'ogiteekamu and put it inside. n'ogagasa nti sande esembayo Make sure that the last Sunday okomyawo ebbaasa you eyo. return back the Naye envelope. ekyo eky'amafuta But the anointing issue, teweetaaga nsigo you yonna, don't need any seed. ogenda kujja osigibwa You amafuta, come and be anointed. ogenda kufuna amafuta. You'll get anointing. Amafuta go gy'olaba nga gatambuza abantu The awamu. anointing that will see people walk or move. nawe gagenda kukolera mu It bizinesi. will work in your business. Ekimala kimala. Enough is enough. Kyokera muno omugambo ekimala Come kimala. on, speak to a neighbor, say enough is enough. Katonda alina sipiidi kwayagala There is a tutambulire. high speed that God wants us to move on. 2021. waliwo sipiidi gy'enjagala tutambulire. There is a speed that I want us to go ate eri asigadde mabega. without any person giving Bwengamba nti hand. ngaba amafuta If I'm to give the anointing ga kuzimba, of building, ga kugaggawala, of prosperity, saagala bamu na bamu bagafune. I don't want some people to get Nti ono eyaze n'esiga that emitwalo it ekkumi. is this one who came with a seed of Yabatwala amafuta. 100,000. He's the one to take the Toli anointing. teyaze n'asiga. The other one did not come with a seed. Tatwala mafuta. Don't take the anointing. Bwengamba nti kati ngenda siga mafuta, When I say it's for the anointing, ngenda gaba mafuta, I am going to give out the agagenda anointing oyimusa standards that zo. will lift your standards. Buli muntu yenna Everybody anayimuka n'ajja who ekawala will rise and come to Kawala ayimuvawo n'amafuta. has to go with anointing oil. Hallelujah. Mukama mulungi. God is good. Singa okkiriza buli kimu kisoboka. If at all you believe everything is possible, Buli kimu kisoboka. everything is possible. Singa okkiriza. If at all you believe, Ebiseera ebisinga most times ensonga tebadde ku nsigo, the issue was not on the seed, ensonga ebadde ku kukkiriza kwo. the issue was on your faith. So ensonga tegenda kuba ku nsigo ya mitwalo So kkumi. the issue will not depend on the seed of Ensonga lwaki 100,000. njijje nawo. It's the reason why I'm taking it away. Ensonga teri ku mitwalo kkumi eyo The issue is not on the 100,000 gy'osiga, that you're sowing. eri ku kukkiriza kwo. It is on your faith.